genetic ataham 7 weri yazaliwa miaka ejo Kakamega yimu na yimusomisa yafuna degree na afumbira mchenda mugumua ina masters ina honorary fellowship award 2019 ye first lady we gwanga ya Kenya ye mchala wa deputy wa president elect rather William Samoe Ruto kakati chenda mwebili kumiaka miaka 26 yafuka co-founder era secretary wa youth for KANU kumiaka chenda mwebili kya kibina kya bavubuka ekyawage nyo president Daniel Arap Moi kasera konga anonya kalulu mjeno election chenda musanvu yesimba okubera mbaka wa parliament era nalondebwa ngo mbaka wa Eldoret North na wangula mchisire ki yaliwo incumbent era yaitibwanga incumbent oyo yaitibwanga Ruben Chesire atengwa yali msajja mfamfe wa president Arap Moi mchisire kyo yafuka director webyo kulonda mchibine kya KANU nkwa byafa bya Daniel bya William Ruto ngaba bikolaga ku screen kyenda munana yalonde bokubera assistant minister mu office ya president wanoizo muita state minister so wanobetu bayita minister of state wa assistant minister mu office ya president gi yakola kutuka mwaka 12 mwebiri gi yakuzi wanafuka minister omujuvu oluvanyola wa minister abawera ko kulekulira ebifo byawe ne bagenda ku opposition ngamazo kwao kana kubukulembezo bwalo mu kisere ekyo 2002 yalonde wanga minister wa home affairs wanatujiita internal affairs ya jeno kahindo tafile oluvanya lwo kugoba yali misa mu kisere ekyo professor George Saitoti president Moi bwe yamunabira mu ngalo oluvanya obutakanya obwaliwo era kwali kubya byabusika kubanga ye yali awagira Uhuru Kenyatta mu kalu yawagira Uhuru Kenyatta mu kalu nagama gwe sijja kwetaaga wano nja kulaga kongani wala abesi ba minister banje abago bwao nga tujeo term limit siba Amelia Matembe, Jaberi Bidandi Salisa, Florence, Sara Chiingi, nabala bali bawira awirako. 2005 yalondi bwanga secretary wa KANU. Jeno secretary wa KANU. Alanga nga ye Kenyatta na afuka chairman wa chairman. Ye gatane Raila Odinga ne Kenyatta okuwa kanya akalu ke chikungu. Akalu okusema teka omupia 2006 yalangira nti ajja kuyisikwesimba kwa president. Mubiri musanvu navumirirwa nnyo abamu kubanne mu KANU omwali nyo president Arap Moi buyamala okwegata ku kibiina kya ODM biri musanvu yalondebwa nominated wakati w'ekibiina kya ODM okufuka candidate waabwe naye mu delegates conference mu September Kasarani mu kisawe kyekimu kadi ya tiasobola kujifuna n'egende wa Raila Amolo Odinga yafuna buli 3.8 Mr. Odinga nafuna buli 12.5 na gamba na mu spirit mu moyo go kolaganira wam kampagire Amolo Odinga heads of state bakyajja president Ashishekedi amazo kutuka wa DR Congo Felix Tshisekedi amazo kuyingira wo protocol yegwanga ya Kenya kyage na maso nokola anyori deputy president elect yada nyoka chaya mvubuko oyo sorry nso nyomo ito mvubuka na yo mwami oyo ali mu kintu omulabwa ayimiride very style ali ao ngamba Samoe Ruto doctor ya ali oli mu nsonda wali watuuse omulalao wali mukulemezo mulala atuuka bonna bayingira Kasarani stadium mo international sports center okwenyigira ku mikolejo abakulembeze abenja olwajja batulaga ebiri kareni batulaga ne delegation ezikyagenda masuko ya kukisawe biri musanvu yale kulira njogera ku Moi rather ku William Ruto yakulira ekifo kye nga secretary general w'ekibiina kya KANU yoyo eki trending ekyo siha so kiteka ne ka status quo doctor miaka 5 ali kachai ali ku kareni makaga ali ofisha gati Peter president ali kacha yao kamera zimu kubye agambe kintu tukimaze agamba tukikubye agamba kiwedde agamba mbalina emyaka gino president Shekedi Felix nga 2008 ngina kuza mwezi April 13
Yalondi okwa minister wa agriculture mu mukago ogwa government yo mukisere ekyo mwali Mike Baki ni prime minister Raila Odinga oluvanyola handshake eri aliwo nga wabadde okutingana after the 2007 post election violence omwafiira abantu abasoba mu 10 mu bibiri first family yingirawo first family yingiddewo bamaze okutuuka obonero bonabulaga nti Dr. Ruto anatera okuyingira ekisaawe anere Gasiga kyagwa deputy president elect ba omukolo ogusobola okugenda mu maaso ebintu bya Kenya nabyo byategekebwa bulungi nnyo nga bw'ojja okulaba bigenda kubeera systematic dakiika ku dakiika nga buli kimu kigenda mu maaso oluvannyuma yesoge state house mbadde nkyaku ebyafaayo 2010 mwami Odinga yagezaako okugoba minister wa agriculture ono Dr. Ruto oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya ku kasooli kukasooli n'akawunga nga president Kibaki naye yenyigira nnyo mu nkaayana ezo era mu Apple yakyusibwa n'ajja mu agriculture n'atwala mu minisitule y'ebyenjigiriza ne bawanyisiganya ne Dr. Salis Kosgei ye nadda mu agriculture Dr. Ruto nadda mu higher education kati erimu Dr. John Chrysostom Muyingo wano sigamba kati ayerimu ngamba ogiraganya ne Uganda yali Dr. Muyingo wa wano mu October 2010 yajibwa kuba minister president Mwai Kibaki buya teke wa mivuyo ejo kuru bya ensimbi ejalo mwaka 2 mwena elinyale lyajja niwagamba nono anyizo kuba yenyigira mivuyo gino 2010 na gumu yasoma Masters of Science degree mu Environmental Sciences okuva University ya Nairobi mwaka gwe gumu nalondebwa ngomu ku bantu omukaaga rather nayogerwa ku ngomu ku bantu omukaaga abakumwa omuliro mu bantu era bali emabega wa kita bantu ekyaliwo abantu 12 nokusoba bafiira President Emerson Mnangagwa wa Zimbabwe naye amaze okuyingirawo yeye motocade abamawulire bamaze okupositioninga Emerson Mnangagwa Misindo Jiraba mbera yeri Kasarani Emerson Mnangagwa the president of Zimbabwe bale njagamba ojukira bulungi Dr. William Ruto mwaka 2011 koti yensi yonna yamu implicating era ne mwogera ko ngoyo mukubali emabega wa ekita bantu oba kubutanko bwalo lwanya lwa kaluka 2007-2008 omwafiira abantu era yavunaanibwa ne munamawulire Joshua Arap Sang ku misango gy'ekita bantu oba crimes against humanity ICC mu Januari yalangira nti abana ku mukago muli Ruto Sang ne Kinyata Gatako Francis Mudhaura bagenda kufunaanibwa emisango egyo mu kkooti ey'ensi yonna 2012 batandika United Republican Party era ne beegatta ne Uhuru Kinyata ne batandika Jubilee Alliance ogwali mukago gwa United Republican Party ne Kinyata ekibiina kyaine ekya National Alliance nga betekera okulonda kwa 2013 yalondebwa nga deputy president n'alayizibwa nga Apple 9 oluvannyuma lwa Jubilee okuwangula code omukago gwa code mu kulonda okwaliyo mu March 13 mukalulu wako mwami Odinga weyawangulirwa n'agenda mu Supreme Court naye kooti era obuwanguzi bw'oli naye bukakasa June 2013 yalagibwa kooti okusasula Adrian Muteshi omu kubakosebwa mu butabanguko obwo obukadde 5 olw'okutwala yiikaze 10 ez'ettaka bwe yadduka obutabanguko obwo Dr. Ruto gwe njogerako bamugamba asasula obukadde 5 bwa Kenya nga kigamba nti yatwala yiika 10 ez'omusajja Adrian Muteshi yadduka ekibambulira ky'obutabanguko n'agamba taabisobole 2013 September ye ne Sang munamawulire batani kwa kuvunaanibwa mu kkooti y'ensi yonna ku misango gya crimes against humanity misango egy'ekitta bantu 2014 n'abeerako acting president nga Kinyata amaze okuggyako obuyinza asobole okugenda avunaanibwa emisango egyo mu Hague ekya Netherlands era n'alondebwa era nga n'agenda n'avunaanibwa 2016 emisango egyo mu Apple gyasuulibwa ne bagamba tewali bujulizi bumala
ulaga nti abantu bano benyigira mu kino. Ssebutemba Kenyatta yakyusa n'ava mu Jubilee n'agenda nga bagenda mu kalwa kabiri 2017 anafuka runment wa Uhuru Kenyatta era ne beesimbawo 2017 President Uhuru yalangirirwa waliwo delegation endala ekyajja ekyagenda ku Kasarani saa ziri 5:06 emikolo gino ku 7:08 gino okubanga giwedde nga Kenya efunye president owokutaano nga President Uhuru Kenyatta agenze mu retirement. Ebyo mbadde nkyakuwaako ebirala bingi ebyafaayo bya William Ruto yinza bimalayo njabbi kuwanga bwe tukyagenda mu maaso. BBS Telefina Steven Dunstan busuulwa yenze okutuusaako buterevu twebaza ba Citizen TV e Kenya bitukolaganye nabo bulungi okulabanga ebifaananyi ebikutuukako bulungi embeera yonna esobola okutambulira bukwaku kubanga atambula ne Telefina yatambula n'okumanya. Ampuliriza andaba ali ku y'Obwakabaka abakulembeze b'amawanga ag'enjawulo kyagenda maaso okutuuka era nga nkyetegereza okulaba President Choi atuuse.